obulamu n'endwadde buli lwakuna mu Agataliikonfuufu ku Bukedde TV1 wokka. Ku lwokutaano lwa wiiki ewedde, Minisitule y'ebyobulamu yalangirira ng'eggwanga bwe lirumbiddwa obulwadde bwa COVID-19 omutendera ogwokubiri nga mu kiseera kino butirimbudde abantu mu mawanga ag'enjawulo naddala India. Okebera omwo ne tusanga nga mulimu variant eya India. Indian variant yewanisiza ensi emitima olw'omusinde kwe busaasaanira n'okukosa obulamu bw'omuntu. Mu Buyindi yokka, abantu 226,188 bafudde ate abalala 8,944 bali mu mbeera mbi ddala. Mu bulamu n'endwadde olwaleero tuzze twejjukanye ku ngeri y'okulwanyisa obulwadde buno nga tulina omukugu okuva mu ddwaliro e Mulago eyakulira we bajjanjabira obulwadde bwa COVID-19 e Nambole, Dr Ivan Kisuule. Waliwo omuntu ayinza okuba nga alina akawuka akaka coronavirus nga talina kabonero nakamu era twalina bangi e Nambole ne bajja ne tubawula ku bannaabwe okumala ennaku 10 ne tubasiibula ne badda eka. Ne wabaawo abalala abajja ng'alina kifuba kussa bubi n'omusujja nga guli waggulu. Then wabaawo omutendera ogw'okusatu be bantu be tuwulira nga okusa kugaanye. Omuntu atuuka ku mutendera ogwo emikisa gy'okufa giba mingi. Oyinza okwebuuza enjawulo eriwo wakati wa COVID-19 eyasooka n'ono atulumbye kati. Ko kakambwe nti we kakwata omuntu emikisa gy'okuyisibwa obubi mingi. Kyetuva tulaba nga mu nsi gye kasookera kabayisizza bubi nnyo ne kaba nga kasa abantu bangi. Ate n'ekyokubiri kano ak'eyubudde akapya kasaasaanira ku sipiidi ya waggulu okusinga kali akaasooka. Kakati wemuba nga muli mu lukuŋŋaana lw'abantu 12, kiba kitegeeza nti abantu kumpi 10 bajja vvaawo nga bafunye akawuka ako. Ate nabo gye balaze bagende bakasiiga abalala, n'abalala bagende bakasiiga abalala, tunaagenda okukakkana nga kawuka kazeemu saasaanira ensi Uganda yonna. Dr Kisuule agamba okwewala obulwadde buno ebigobererwa ebikolo bisigala biri bisatu. Okunaaba mu ngalo ng'okozesa ebintu eby'enjawulo, sabbuuni oba omwenge guno ogunaabibwa mu ngalo, okwambala masiki zino, obukookolo buno. Naye tulabye abantu bangi nga batandise okulagaya nga balekeraawo okwambala masiki zino, so ng'ate kyekyokwekuumisa ekisinga. Then n'ekyokusatu okweyawula ku bantu, okwewala enkuŋŋaana z'abantu abangi. N'okusinga byonna okugema kikulu nnyo. Eky'omukisa omulungi nti ekitongole ky'ebyobulamu kyakkiriza nti buli ayagala okwegemesa asusa emyaka 18 asobola okugenda neyegemesa. So, vaccine eno teyina buzibu bw'amaanyi bw'ereeta. Tulabye abantu bangi nga bagifuna okutandikira ddala ku mukulembeze w'eggwanga wamu ne bakama bafe abatwala minisitule ya health, naye nkenyini kama kwogera nagifuna. Abamu basobola okufunamu ng'engeri y'ekitengo oba omusujja, abamu ayinza olumizibwamu ku mutwe oba okukankanamukko, naye ng'ebyo bijja olw'okuba nti omubiri gufunye eddagala eryo era bimalawo akaseera katono ne bigenda. Ate gwe yalwala COVID-19 oluvannyuma n'ofuna okulumizibwa okulala tewekuumira waka. Kyovola abantu wano e Mulago twasawo clinic gye twayita post COVID clinic. Omuntu yenna eyalwalako COVID mwasobola okujja senga abaawuliramu embeera etali nnungi. Wamu ne mu ddwaliro ly'Entebbe nayo gy'eri. So omuntu yenna nga yalwalako COVID nga yenna engeri gy'atawulira bulungi mu kifuba, mu kussa, asobola okuddayo mu ddwaliro abasawo ne bamwekebejja, kubanga mu abo abayisibwa obubi oluusi basigazaamukko gye waliise ng'enkovu. Okulwanyisa ssenyiga korona buvunaanyizibwa bonange. Wawulira ng'olina obubonero bwa COVID, genda mangu mu ddwaliro erikuli okumpi basobola okuggyirako sampo ne bakebera. Ekirungi ekiriwo nti kati malwaliro ga gavumenti gonna agasinga wano mu Kampala galina obusobozi obuggyako sampo y'omuntu, ate nga twafunye n'obukebera bwe tuyita RDT bwe bakeberera mu dakiika 10 ne bakubuulira oba oyina oba tokola ki oba toyina. Kiraga nga Uganda y'emu ku nsi 10 mu nsi yonna ezisinze okwetegekera akawuka kano wamu n'okkalwanyisa. N'olwekyo ekitongole ky'ebyobulamu kikoze kyonna ekisoboka okulaba nti twetegeka okulwanyisa omutendera guno ogw'okubiri senga guba guzze. Obedlo Tale yakusakidde ekkulire lino ku lwa Bukedde TV.